Maama. Wabula komaawo. Ddayo. Ati buzibu ki maama gwe tosonyiwa? Omuntu wasobya wasobya neyetonda asonyiwa. Wabula kimbo waneesonyiwa. Maama zino ennaku zonna neggulo yanguwa kubanga onyiiza bunyiiza genda. Eggulo wangu maama nsonyiwa. Nsonyiwa ebyo biba ate nze nali sigenderedde. Nze ne sitaani yankema. Niba nemwala gwonyiiza wabula nviira. Kimbo wagenda. Maama kati kale ngenda kuviira. Ngenda kuviira. Naye kale ekibadde kindeese nakyo kisonga nkulu nnyo kati sooka okiwulirize ongobe bulungi. Kuba nkimanyi maama oyinza obutansonyiwa kati naye nga buli omuntu ku nsi kuno mu buli muntu asobya. Ate nze newaddeyo okukolera ebikusanyusa okuva na leero paka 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 obulamu bwange. Kati nze gwe gwe nabanga maama. Buli we nkulaba nzijukira maama wange. Kati banjagala nkutwale nga maama. Naye kati gwe otandika okungoba nze bigenda kuntama nyinza n'okwewa obutuba ne neetuga n'enfa. Maama otandika okungoba eganya bw'oti. Kati nze mbadde eri nga njiyiza. Kati nno ŋŋamba. Nze mbadde eri nga maama singa obadde omanyi bye nkuyiyiza ne bye nkitaddemu ne kintwalidde ky'okufuna ebyo bye nkuyiyiriza. Maama walinjagadde. Nze biri byajjanga bayizawo. Ne kikayitawo buyisi ate si nze yabireeta buli omu anjulira. Nze si tebyava ku nze byava ku taata. Byonna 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 byava ku taata. Ani yampangira? Era ye mwana muto. Nze omwana omuto nze ayonoonayo omuntu omukulu ye tategeera. Nze taata wange mumanyi. Kati kale yanyiiga fine. Naye era asobola okuddawo. Asobola okuddawo. Kati mbadde nnyini nkubaganya butya bw'ayinza okuddawo n'endaba engeri nga nyangu nnyo. Nga nyangu nnyo. Kati taata olaba wali we yatudde ero ebaka. Oyo taata akantu olaba nti yeebase munyiivu. Akantu akayinza omusanyula kali aka katono nnyo ate kakali kamu. Mbadde wali kwongeza mukwano. N'otumbeeza omukwano olaba nti switch za love ye ziva wala. Omutumbeeza omulundi gumu love ojja kukola nga akugulidde ekyapa kyennyumba. Taata asobola okuwa ekyapa, asobola okuwa kaadi y'emmotoka. Oyo taata asobola okukulamira buli kimu ky'alina. Oyogera ku mulala nga sikitaawo. Wuliriza. Omanyi love za linda kukuddayo okulima. Omanyi love z'abazungu. Bagaba obuntu butono nnyo munne n'asanyuka n'amuleta ka chocolate ka 1,000 n'asanyuka. Nzijukidde taata ayagala nnyo ebintu bwe bityo ebimufaako muwaana. Kati taata gwe getuuka waawo waali osooka omuyimbire mu kayimba omugambe. Ojjukira luli ali we namuyimbira? Nzijukidde. Tofaayo tofaayo kati leero n'otayimba. Nedda wuliriza siri oyinza okulowooza ate ndikupangira sirina kye naagenderedde. Kati ngenderera kutereeza maka gwe tuukawo omugambe how are you ayinza okuyombayomba omanyi atandika na kuyomba. Ng'omala omugambe surprise kwogere mu luzungu surprise okamugireyo. Sweet sweet. Taata sweet amutabula. Taata yagamba munno omuntu ayinza omuwa sweet ayinza omulabanga Naabagereka. Naabagereka. Kati kano nkajje ku ssente zange. Ningamba kangende nkagule wali ku dduuka. Ne ssente wazijja, tazijja mu kasero. Saakuzijja mu kasero. Nazaazijja mu kasero nasombedde oli Mama Peter amazzi ebidomola ebyo ebiri n'azimba. Kati bw'ogendawo wali eri okamugambe kajjeni surprise ng'olabe. Olabe ekinaddako. Ekinaddako ojja kudda kwebaza. Bijja kukola ekinaddako maama ojja kudda kuneebaza. Era weerabire na buli kimu kyonna. Gwe tuukawo. Tuukawo osooka otereeze. Yanguwa kati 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 kati. Yanguwa kati nze gamba labira ate wano. Laba laba yeebase. Genda genda. Yanguwa. Lwokulima sooka obireke. Baby. Mwami wange omulungi. Kiwonte wakunyiga. Baby, nezuukuka. Zuukuka bange. Zuukuka. Yali bulungi. Zuukuka naawe. Nkusituleko ozuukuke. Nkuyambe yambe. Nkuyambako naawe ozuukuke. Baby. Hey, abatemu abange sooka oyindemu kiki Ate nze batemu. eki Nze batemu. sooka oyindemu kati nabulime oyagala kuntugamisa natuku nga ensi eraba ebyobugagga oyagala bitwala kati watandika di how can you being mean you otandika otya okwagala okunkwatirira olukusa walujja otandika olukusa oyagala kuntuga bagambye muno obulago bwange oyinza okuntugako obulago bwange gwe njagala nkubuulye kuva ku jjajjange Kisitu 1991 jjajja wange yalinanga obulago fe obulago obwaffe kyekimu ku byobugagga bye tulina togenda kusobola kuntemula gwe n'ebyobugagga byoyagala okutwala togenda kutwala kwadde n'ekimu nabulimu neegezaamu onzite onzite Hey! Hey! Maama babinyumya bunyumya babyogera nga boogezi munna mukazi asobola okukutta emisana ttuku onguddeko olowooza obulowooza neebase Surprise. eki Surprise. Mbadde nenkulowoozaako. Huh? Neŋŋamba okuzzaawo kankugulire ka sweet. okoze otya Ka surprise. akati Surprise aka sweet. Oyagala nnyo sweet ojjukira leero nali nkugulira. sinakutegeera bulungi genda kuntegeera bulungi Eh, ye gwe nabulime eh, tere eyenze. otegeera bulungi oli mu mbeera ze ezabategeera nabulime njala kubuzimuziramu oli mu mbeera ze ezabategeera nabulime oli mu mbeera zabategeera ogenze n'onoonya akantu k'abaana abato ababebi abakazaalibwa okaleetera enze ekigendererwa kyo kibadde kyakuntugumbula naye ndowooza kitaawo n'akuwa amagezi nazaala wange nti no bw'onooba olemeddwa omuweka akantuntu kanja nabulime gyambuze bulu kano akantu weekati kano ogeze bintu byonna byonna ebijjudde omuwumbo walimbegedde omuwumbo gw'emmere nga mungi oba nongerekerako emimonde nga mungi nendya nembwegera naye nonoonya akantu bwekati akebawa abaana abato oli musiru otegera bulungi musiru gwe otegera bulungi bino biwa baana nabulime njala mukibuzo obadde oyagala kuntuga nenkugwamu omusajja nga omukuba surprise zogambye bamutegekera omuwumbo gw'emmere nga mungi wantegekedde omuwumbo gw'emmere oba ku luseniya ng'ogwo n'obikkako nondeetera onoonya akantu kati nibwekwe kati kobondeetera musiru gwe Emmere si surprise. Bulina ko. engero omusiru omukyala emmere kijompa musiru gwe waligambye olwaleero leka emmere omusajja leero leka ngende mukube surprise gyogambye bakazi banna abantu baba batwala ebyobu akwata emmere bawe bamuterako omuwumbo n'amugerekerako emimonde ng'ena owulira emuwumbo ne gubeera nga munene musava kyokka gwe ogenze n'onoonya akaswiki ak'ekikumi k'oli mu kundeetera nabulime ani akuwabya mu maka muno ani akuwabya olemwe mu maka muno ani kimbawa kimbawa jangu jangu soko je soko saagala kunyika saagala kunyika jangu jangu kimba oyagala kuntuga ng'oyagala kuntuga ng'ondowoozaako ndowoozaako ki how can you be mean you ono mbadde wano abadde angudde malaka ansimbye zino enjala ezamuno mbadde gunaatera okuggwamu bwe guti jjajjawo nemwekanga 1807 naŋŋamba golokka omukazi akutta nabulime gayala kunzita kyokka bw'amaze okunzita ali mu kweyogeza andeetedde surprise ompotya surprise musiru gwe ampadde surprise biibino bino bimulage mumulage alaba biibino byaleese biibi mbwampa surprise eki mbwampa surprise mbunampa ebyo ebintu amasobola biwa omuntu wakuguddemu nampaako mbunno simanya wamuguddemu neyefula bwampaako wakoyinza kawa omuntu nabulima amagezi byabadde andeetera switi kati ne munda ayinza n'okuba nga si kano oyinza okawa omuntu omukulu kankubaddesikwagala kutta muntu sikwagala kutta muntu kusigaza bya bugagga ate abakazi batta abasajja antugidde ddala enjala nziraba ziizino ziizino Enjala nziraba. ansimbye olwa wano nansimba n'olweru ono n'omutwala mu Okiwulira mbuga bulungi? bamukwata musibe musibi nabulime nkusiba busibi nampa ebyo ebintu byekisiru oyinza okuba ne omuntu switi yani emitono. bataliimu nga buno butwa okiwulira bulungi laba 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 n'omwana wange omuto asobodde okukiraba Allah. nabulime Nabulime. Oyagala kunzitira taata ku myaka emito zino enjala. Enjala? Nampaka no, nampako. Ompa otya katu bwe kati? Nabulime oyagala kunzita gwe. Wanzita. Omwana wange oyita waki musiru gwe? Taata goba omuteeru. Taata goba omuteeru maka mu.